Minisa w'obwegassi, bulungi bwansi n'obulimi, Oweekitiibwa Mariam Nkalubo enkya ya leero akedde ku kyalo ku ssomero lya Huda Spring Islamic Endejje, mwasisinkanidde abasomesa, abazadde n'abayizi ku ngeri gye basobola okwongera okusitulamu ebyensoma. Eddiini esomera ebyamagezi. Naye ebitali byamagezi biriwa, kati eby'eddiini ebitali byamagezi. Abaana ne bakyawaki? Eddiini. Oweekitiibwa Mariam ajjukizza abakulira essomero lino okufaayo ennyo okusomesa abaana obuntu bulamu nga babugatta ku bye babasomesa bwe babeera baagala okufuna omusingi oguggumidde. Abaana baffe be tulina bwe tutabateeka mu ddiini obuntu bulamu tebakola ki? Omwana mudeeyo abazadde abali wano abakulu, mudeeyo mugende nga mutunuulira abaana. Omwana omunaalulala ku kyalo ayambala obubi oba muwala ayagala kunama. Bw'abadde akwasa abayizi bano empapula zaabwe ezibeebaza okusoma obulungi eddiini ey'Obuyisiraamu n'ebigezo eby'akamalirizo, Minisita Mayanja asabye abakulira amasomero g'Obusiraamu okutandika enkola ya nkobazambogo mu masomero gaabwe okusobola okunyweza obuntu bulamu. Muteekemu ebibiina bya nkobazambogo, nabyo bijja kwongereza ku ddiini, kuba nabyo bisomesa mpisa, empisa enneeyisa. Teekateeka omwana n'abeera ddala nga omwana n'omusanga n'afukamira tomumanyi n'afukamira n'akubuuza n'atambula n'agenda. Wabula avumiridde abaami naddala abasiraamu abatayagala kuweera abaana baabuwala okukikomya kubanga basigalira nnyo emabega. Abaana abawala mubakkirize basome bamaleko, ate omwana ne bw'anaamalako n'afuna digiri ye n'afuna obufumbo, mwami n'amugamba nti nze sikwetaaga kukola ki? Okola. Sulaiman Ssejjengo avunaanyizibwa kutendekero lya gavumenti ery'emikono mu Makindye Ssaabagabo asabye abazadde okubeera abeegendereza n'abantu abavuddeyo okulanga sikaala kubanga abamu balina ebigendererwa ebikusike. Alina kigendererwa ki? Pulaani eri ki ekwatagana n'eyiyo? Bw'olaba nga pulaani tekwatagana n'eyiyo kwegaide togenda. Ekisinga obukulu sooka weetegereze nnyo basale gye bakuwa. Sibuli kya bwereere kiina omugaso. Sheikh Sulaiman Mbowa akulira essomero lino asabye abazadde okufaayo okuyamba ku baana baabwe okusobola okukwatira awamu. Omwana bw'asoma ebintu ebibiri ekintu ekyo kyangu, bafutte nyini abakola ebintu bino aba bakulembedde abantu bano, twasobola okutwala ebintu bibiri era ne tusobola okubeera nti tunguka we tutuuse era ne tubanga tufunyeemu. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuze. Zimbia. Kale mauli ligambu zego chalaba o chali ku BBS Terefayina.